police, of course, look for information. Tiwali wabatemu abali bagala okuntemulira ekabale katuli mu national tour NUP. Twategeza police ne tegeza nensi yonna. Naira police nayo never ayo negamba kitufu waliwo plani eyokututemula. Naye bwe ne bagamba nti ba terrorist oba batuju ba plani kututemula. Era ne bakikozesa ng'ensonga eyokutu stopping oba tutangira okwetola egwanga nga tulirambula. Waita akaseera katono kamera za peni zikwata omusajja eyalina pistol. Era nitumulaga ensi naye omwogezi wa polisi mwami Enanga navaayo nagamba natubuuza lwaki omusajja we tetwamukutte ow'emmundu. Of course nga kyabulabe naye waite nako ntono omulala n'alabibwa nga ayina emmundu nga maze n'ogikokinga abulako just kutta muntu. Nitugendera ku magezi mwami Enanga ge yali atuwadde era abakumi baffe ne bamukwata uyu musajja ne bamuggyako n'emmundu ne bamukwasa poliisi era kamera zammwe bannamawulire zaalaga ensi ng'emmundu eyo bali mugi unloadinga nga yali amaze ogikokinga. Omusajja oyo twamukwasa poliisi naye era we byakoma tetwaddamu okumuwuliza tetwaddamu kuwulira bimukwatako poliisi nakyo nekisirikira bwetyo. So ebyo nebira bingi bituleetera okukkiriza nti ddala kituufu eno poliisi ya Museveni be bamu ku bamafiya be bamu ku batemu tetubalinamu ssuubi lyonna lyonna. Tubategeeza kuba tumanyi nti ofiisi ze balimu za ggwanga era bajja zivamu sigale nga Uganda poliisi ekyenjawulo nti nga bamaze okgenda Uganda poliisi ejja kubeebereza bannayuganda so si muntu omu naye nga tumanyi nti be batemu era tubalinamu bwesige bonna.